mu bulumbaganya obuggya obwakoleddwa abayeekera abateeberezebwa okuba aba adfu ku bannansi ba kongo mu bitundu bya kicyanga watalinga mu beni abantu 20 bateberezebwa okuba nga battiddwa olw'embeera eno abatuuze abamu tebalinze kwe kukwatamu ebyanguwa ne baddukira mu uganda nga basomoka omugalamya ku nsalo ya uganda ne dr congo ebutoogo okuyingira mu disukiti y'e bundi bujyo wano aba badde mu mbeera embi balabiddwako nga bateekebwa ku pikipiki okubongerayo okufuna obujjanjabi muddwalire kukulu ebundibugyo abalala balabiddwako nga beebaza katonda okubawonya abalabe nga n'ekitongole kya red cross kyira bali mu kaweefube w' okuwandiika buli ayingidde mu ggwanga abamu ku beerabiddeko okukyabaddewo mu ggwanga lya kcongo batubuulidde nti amasasi agabaddegayiikang' enkuba gaatandise ku ssaawa ssatu ez'ekiro ekyakeesezza ku mande ng'abayeekera abatebezi okuba ba adfu babadde enzigi bazimanya kifuba okuyingira era babadde basooka kusaba olwo ne basala abantu n'ebiso ng'abadde bagezaako okudduka baabasindiridde masasi uucaaaaaaaaimua tulia eh? hey. na na <coughs> kwa, kwa, kwa nyumba wakabania yeye waketwalibaniayeye Huyo ndugu yango tukakamatana kwa mkono mtoto walikinja watoto tatu ya adui igo mingi kama adui yalikuja anafika kuifeni ya kichanga ananda chinja na chinja nachinja mukwe yangu aribo4ye olivans on talia tumusanze mu ddwalira ebundi bujo gyali mu kujjanjabirwa nga yasima tusen'ebiwundu by'amasasi mu kugulu richard ka muhanda akulira eby emirimu ku ddwalira ebundi bujo ategeeza nga we bakola obutawera okujjanjaba omulwadde ono bo ab'ekitongole kya uganda red cros nga bakulembeddwamu joseph kasumba atwala distukiti ya bundi bujo atutegeezezza nti bakyali ku mulimu gw'okuwa abantu obujjanjabi obusookerwako n'okwongera yabeetaaga obujjanjabi obusinga mu malwaliro saako okuwandiika abayingira mu ggwanga obujjanjabi obusookerwako nefnga abantu kusingia ddala awuka ono wabulalaze okusoomoozebwa olw'abantu abayingira mu ggwanga ne bagenda buterevu mu b'eŋŋanda zaabwe nga tebasoose kuwandiikibwa naye era okusinzira embeera nga bwe yabadde eggulo abantu bangi balabiddwako nga batwalibwa ku mabodaboda nebintu byabwe mu bifo ebiriranyeewok ye leftenant bright alex nziri mu rds w'ekitundu kino atutegeezezza nti we butuukidde olwaleero nga bannansi ba kongo abasoba mu 20 be baakayingira mu ggwanga nga n'abalala bakyajja ennambe ey'ababundabunda badde joobo tubadde tuli 0100s naye kati tuli u bgambakiyita naye tugezaako okulaba nti bonna tebateeka mu transiti kampu ebitundu okuli butoogo bundi ngoma ne kasiri byebimu ku bikuŋŋaaniddemu abanoonyi b'obubudamu abaavudde kongo oluvannyuma wa lutalo olw'abaluseewo wabula abakulembeze bakyalina okusoomoozebwa nti abantu bano abadduse olutalo tebaagala kubatwala mu kampu abakuumirwe abanoonyi b'obubudamu olw'okuba bali mu sizoni ya kukungula ekirime kyabwe naddala ekya kokowa eky'ettunzi nze david bukenya ntvi akawungeezi